Swagger, you're very stupid idiot. Mbwa gwe olinga amatako. Olinga emizi. Gwe Kaloni ddamulira akali e Dubai. Azaala majo. Ogenda kufa bubi. Yoyo tata omwana wange asooka kasajja gwe ojja kufa bubi. Nkukolimidde. Nenkolomira ne generation gwe sirika gwe waakulemye. Fizi zaatandise tulina okuba bakambwe. Ddamulira Ronald wagenda ku overstay Dubai. Weeyita katwe biki. Yasiranira Dubai. Okyasirana nnyo mbwa gwe. Akyasiranira ddala. N'abaana bo wazaala ng'obalabirira. Bw'obanga tolabirira wange toli bafunamu mukisa. Amina. Olinga amazi. Kimusoga si mwana wa Pastor Mondo. Heyo family gye wazaalamu. Weekwanidde omulenzi gwe mutaddemu ssente osuubira ki? Gwe omukase wagula mugule. Kati gwe omukase okubanga bako kyakola naawe, which is the result sezivudemu, it's your results because you pay to do what and do what. Nolwekyo mulekerawo tulekananga ku social media n'okulekana okufuka kizibu ng'abaana badda ku masomero. Abaana mwe mbato kyalinze agende ebigambo eby'ebigambo abaana bali ku social media babiraba. Ebintu byemusinza okukola bikoseza abaana bammwe. Lwa nsonga ki? Nti omwana ajja kutuuka mu banne nga tayala, omwana atuuka mu banne nga bakimanyi kitaawe teyeesobola, omwana atuuka mu banne nga kitaawe bamuvuma bamulengeza, tasobola agenda mukyali ku ssomero, tasobola agenda kola ki. Ate abalamu abantu mwe abasiba busibaana. Kubanga wabeera n'abasajja bangi n'omuntu gwe wazaalamu tomumanyi. Omuntu naddala b'amalaaya oba abanoonya ssente mu bw'amalaaya tosobola kumanya muntu gye wazaala mwana kubanga gy'osuze ne gy'okeerere tomanyiiyo. Nolwekyo mulekeraawo okulengeza bakitaawe b'abaana bammwe. Ekyokubiri abakyala mulekeraawo okufuuka ebizibu. Mufuuse ebizibu kyolaba mudibye nnyo. Abasajja abasinga tebakyayagala nnyo bakazi baavu. Abakazi abasabiriza abantu babeetamwa. Nakugamba nti omuntu ayagala nnyo omuntu amugattako value addition saamutoolako. Happened yesterday that left me like in shock. I'm still shook. What happened? Now, renowned fashionista Kim Swagger had something to say yesterday. He revealed that he's not the biological father of Bad Black's daughter, Davina. What? He wrote an open letter and posted it on his Facebook account. Now, he said, from a very sad point, I'm left with no option but to address this very sensitive matter on a public platform. For more than 10 years, you have always belittled, humiliated, and provoked me publicly as long as there's a camera in front of you. That's to Bad Black. Nagama, I'm a father who so much loves and takes care of my children. I'm only sorry to the innocent young girl, Davina, whose reputation has been damaged by her own mother. Anyways, what you need to know right now is Kim Swagger took Davina 8 years ago for a DNA test. So Davina was sick. And Kim Swagger was supposed to take her to the hospital. Na say your chance na DNA test. It came out negative. Whoa. So he kept quiet. He didn't even tell Bad Black. No, the fact that if what he's saying is actually true, and the fact that he's kept quiet for 8 years. All these years. What kind of person is Kim Swagger? Man, he's very tolerant. Like what with all the things that Bad Black says. Yes. And he actually keeps quiet. It's two different reactions. Like, wow. What a personality. Man, he said he regrets not opening up to the mother about it. Maybe we wouldn't, like this, we wouldn't be having this kind of discussion. So Nagamba, Bad Black, he actually challenged Bad Black to do a DNA test, whether it's live or whatever, for everyone to say the truth. Now, Bad Black came out and tried to say some stuff that because she posted some things. You know Bad Black, obviously, trying to be vulgar and everything, saying all sorts of things. But and then Kim Swagger came out again and said, Dear Davina, I'm sorry for letting you down in any way. I've always wanted to sit you down to the real truth about your DNA when you were 18 years. Unfortunately, your dear mom. Unfortunately, your dear mom made it so hard for me to keep up with all her uncold behavior towards me. Never hate your mom. She's an amazing mother. You can choose to hate me instead. I take the blame. You're a teenager now. You can choose to talk to me at any time, and you can choose to keep my name Chibidiga as your mom named you. I pray you grow up into a God-fearing woman. And if I'm still alive at the time you read this letter, please. Man, Agam, I'm so sorry, my beautiful daughter.
I don't know. I feel sad. I feel so sorry for this girl, this little girl. Like, she doesn't deserve any of this drama. She doesn't deserve any of this chaos. Wow. Like, man, some of the things some of the things your parents are doing to your children. The worst. Omusajja kimuswaga yevuddemu n'avaamu omwasi mugambe gutya emyaka 10 gyonna agambye yakuuma ekyama kino nga talina gwe yali akigambye nti Bad Black yamugamba ye taata wa Davina naye omusajja ono agambye emyaka gyonna yakwata n'omwana nga baby n'amutwala ku DNA ng'omwana tabangako gwe era n'asembyayo ku kibaluwa kibakuntumye n'agamba Black obadde onvumiranga bwerero onvumidde emyaka gyonna n'agamba I dare you vayo okakasa abantu obanze taata w'omwana we mwala wa Zainabu kino sikirabanga mama Davina wange banange omwana ono reputation ye kimuswaga wenywezezza taata kubanga ekigenda okujja tuva mu lutalo tudda mu luno. Omusajja ono oba omuvubuka ono gwe bayita kimuswaga asijja kubalimba muwuliridde ebbanga eriwera. Kimuswaga muwuliridde ebbanga eriwera mu kaseera nti yabeerako ko n'omuyimbi ayitibwa Dr. Jose Chameleone era ndowooza yaliko wololewe nga yamukwatira ensawo bwe mbanga seerabidde oba bwe mbanga ngasse information yange bulungi ne dots nzijjukiranga Kimuswaga eyabeerako ne Dr. Jose Chameleone ekyamazima mu Lyon Island yawo as well n'omukyala ayitibwa Bad Black naye era muwuliridde ebbanga eriwera newankubadde nga atera okubeera mu mawulire wabula ebiseera ebimu amawulire ago atera okugavaamu n'agabuukamu n'amalira ddala akaseera nga tali mu mawulire olw'okuba nti twamumanyira nti ayisaawo akadde n'amala n'akomawo mu mawulire tukimanyi nti waliwo time etuuka n'akomawo mu mawulire n'asobola okuba nga abaako byayisaawo oba okwogerako abantu ne babiwa obudde. Omanyi omuntu ng'ono nga public figure naddala mu kintu kino eky'okublogging oba ekyokwogera ne bw'avaawo n'akola ka simple statement nga ayina comment oba nga ayina post y'omuntu gy'akomentinzeeko comment eyo gy'aba commentinze abantu bagitwala ng'ensonga enkulu era emirundi mingi obalaba nga bagikubaganyako ebirowoozo. Kakati no ye mukyalo n'ayitibwa Bad Black avaayo n'ayogera ebigambo eby'enjawulo wakati mu kuwa story ye ey'obulamu bwe okuviira ddala we yatandikira we twatandikira omutegeera oba oli awo obulamu bwazenga ayitamu n'abasajja ab'enjawulo ndowooza n'abaana baalina paka na wano waali n'omwami we gw'alina obudde buno gw'awangaala naye naye wakati era mu stories ze zazze ng'atambuliramu oba zazze ng'atunyumiza azze ng'akoona ku musajja ono oba ku linnya eriyitibwa Kimuswaga ng'amukoonako ng'amwogerako enfunda ez'enjawulo wabula nga mu kumwogerako tamwogerako bulungi amwogerako mu mbeera esoomooza amwogerako mu mbeera eweebuula ng'amwogerako mu mbeera emuprovokinga musajja wattu naye ebbanga lyonna eryetoolodde nga Bad Black ayogerako Kimuswaga ekyamazima Kimuswaga abadde asirise nga tavangayo kubaako statement sizaakola newankubadde nga abadde ng'abiwulira ekyo kitegeeza nti Kimuswaga musajja alina amagezi bw'aba yali muvubuka ebiseera biri ng'effujjo baalikolanga ne ba Dr. Jose Chameleone ng'obudde buno tulaba Chameleone musajja mukulu akuze ekyamazima ng'alina ebintu by'atandise okwesonyiwa kitegeeza nti newankubadde Kimuswaga alabika yali muto ku ba Chameleone wabula naye obwongo obudde buno bukuze mu mbeera nti afunye famire alina obuvunaanyizibwa oba oliawo n'abantu ab'enjawulo abamutwala ng'omuntu ow'obuvunaanyizibwa n'olw'ensonga eyo waliwo ebintu ebimu bye yeesonyiyira ddala n'agamba ekyo kankirabe bulabi nkyesonyiwe sigenda kukyogerako sigenda kukiwa budde bwange sigenda kukiwa matu newankubadde nga mpulidde ng'omuntu gundi akyogeddeko ng'akyogedde ku nze yes tubikolanga abantu batwogerako bingi ne tusirika ne tutabawa budde ne tubeera nga abatabawulidde naye oluvannyuma lw'okuprovokingibwa emirundi egiwera musajja wattu ndowooza yatuuse akaseera n'agamba ku mulundi guno kisusse bannange kisusse nnyo kisukkiridde kisookera ddala nga bwe mbategeezeza nti omusajja ono alina famire bwe tubeera nga tukyali bavubuka
waliwo obulamu obw'enjawulo bwe tuba tutambuliramu nga tewali muntu yenna asobola kunenya lwaki oba otambulira mbulamu bwe butyo nga twekwasa myaka buli muntu amulaba agamba buli muntu akulaba ng'okola ekintu gundi agamba nti egyo gy'emyaka bw'atakola ebyo myaka egyo alibikola ddi naye waliwo akaseera we katuuka ekyamazima ng'emyaka tegikyasobola kubeera excuse nga bw'okikola babuuza naye ekyakoze kyaki ku myaka gye alina akyasobola okukola ekintu ekyo. So kati Kimuswaga musajja wa famire yafuna obuvunaanyizibwa ekyamazima ayina bannazaala ayina basezaala agenda ku buko kati singa atandika okuwulira ebintu nga bwe biti nga Bad Black eyalema okukula akyabyogera kiba tekimuyisa bulungi oba oliawo n'omukyalo omupya gw'alina kiba tekigenda kumuyisa bulungi kuba newankubadde ng'ayinza okuba nga yali singo emabegako time yatuuka ng'ayina okufuna famire yagifuna era ayina omukyala kati Bad Black buli bwayogera ebigambo nga bwe bityo bibeera bikosa amaka ga Kimuswaga n'olw'ensonga eyo oluvannyuma lw'okubikoowa yasooka n'asirika ngalowooza oba oliawo Bad Black alituuka time neyeddako n'alekerawo kubanga amwogerako ebigambo nga bwe bityo wabula yagenza okulaba nga Bad Black tali mu nteekateeka za kumwesonyiwa kumwogerako naddala mu ngeri y'okumwogerako ng'alaga nti waliwo ekibagatta bba ababiri ng'ekibagatta ekyo ye mwana. Kimuswaga kwe kuvaayo n'agamba nti ekintu kino nakimanya dda naye kankiralifayinga abantu mbategeeza amazima buli kimu bakitegeere nti omukyala oyo ebbanga lyonna lyanvumidde nga nsirise abadde nga anvumira bwereere wabula nze na playinga card ey'okubeera omuntu omukulu ayogere by'ayagala bw'aliko walinvaako naye ngenza okulaba nga tanvaako konze amazima kangaleete mbantu bagategeere. Ekyamazima Kimuswaga n'ayasa ebyama nti omwana Bad Black ebbanga lyonna lyabadde ng'amuvuma oba gwabadde ng'amuvumira si wuwe yamutwala dda ku DNA ne bamukebera bagenda okukizuula ng'ekyamazima DNA ey'omwana n'eya Kimuswaga tezimaakinga. Obudde buno Bad Black singa naye mu bwongo bwe abadde akimanyi nti omwana oyo wa Kimuswaga ng'era kyekimuli mu bwongo singa ekyamazima kiviirayo ddala mu lwatu nti omwana si wa Kimuswaga Bad Black bibeera bimukalidde ku mimwa kyekisooka. Ekyokubiri aba ayina okuddayo wakati mu myaka egyo egiyise anoonyereze musajja kigwe yasembayo okwebaka naye nga tannaba kusisinkana Kimuswaga nti oba oliawo omusajja oyo gwe yasembayo okwebaka naye nga tannasisinkana Kimuswaga yandibanga ye taata w'omwana. Ebyaddala Kimuswaga ayeeganye omwana yamwegaanye mu lwatu wakati ku kibanja kye ekya Facebook era ekyamazima ge gamu ku mawulire e Kampala. Bad Black mukyala w'amaanyi ne Kimuswaga yaliko ow'amaanyi newankubadde ng'obudde buno tetumanyi biki byadiiringamu naye omwana yavuddeyo mu lwatu n'amwegaana nti nno omwana si wuwe. Kakati awo Bad Black tetumanyi kikyagenda kuzzaako wabula awo essaawa zino we tuyimiridde we tuli buli muntu yenna avaayo okwogera ku nsonga eyo ali mu kutya n'okwewuunya obugumiikiriza bw'omusajja ayitibwa Kimuswaga kubanga kiba kitegeeza nti Kimuswaga ebbanga lyonna abadde asigadde aweereza obuyambi ewa Bad Black ku mwana oyo newankubadde ng'ebbanga lyonna abadde akimanyi nti omwana si wuwe. Ku mulembe guno ng'akasente tokimanyi kakuyiribwa buyiribi kakunoonya bunoonya n'okimanya nti omwana si wuwo n'osigala ng'okyasindikira mami we obuyambi ekyo nno kiba kirala kiba kinene era buli muntu yenna aba alina okukwewuunya kubanga olaba abasajja basuulawo baana be bazaala na bakyala baabwe n'akeera ku makya n'ava mu famire n'agamba nze famire ngisuddewo ngenze kakati ate oluwoli asigadde ng'akyalabirira omwana gw'atazaala ng'akimanyi tamuzaala wabula n'asigala ng'akyamuweereza obuyambi kiba kitegeeza nti omusajja oyo ekyamazima musajja wa ddala okuggyako nga ne Kimuswaga okwogera ebigambo ebyo yabyogedde ku kyejjako kuteekawo mbeera egamba nti mukazi gwe kankuswazeemu newankubadde nga si bituufu wabula kankuswazeemu onneesonyiwe kankuswazeemukko ondeke naye kisukkiridde okuggyako nga yakikoze lwakuteekawo mbeera bwetyo naye bwebanga si mbeera bwetyo ebyaddala musajja nnyo buli omu amutenda buli omu amwewuunya obugumiikiriza bw'alina bannange